Nebuza oba muli Samantha alina omutima oba talina mutima. Esawa y'olwaleero okusinziira obulumi muganda we Agi bw'alimu. Omwana ow'obuwala ono tasobola na kufunamu kafo konna mu ntobo ya mutima gwe kugamba nti yeesonyiwe babu. Esawa y'olwaleero ku maziga muganda we mwana tugakaaba ng'agamba nti munnange nninza n'okufa nze omusajja wange wenna akitegerera ddala nti munnange yawasa omukazi omulala oba agenda kumutongoza nze nno munnange nsobola okufa. Naye nnakyala ono okumanya alina omutima mwana tubino byonna byogeddwa naye yakulaga nti she's okay. Obo kitegeera era akanya kugamba Agi nti munnange gwe okakasa otya nti omukyala n'amutongoza oba taamutongoze yenga ofaaki naye nga mu butuufu olabira ddala muganda we Agnes obulumi bwalimu bw'amaanyi. Samantha tusuubire nti ye talituuka mu momenti eno Agi gy'alimu oba tusuubire nti munnange ye muggalanda w'abakyala asembyeyo era nga babu talifuna mukazi mulala. I wonder how some people oba balina emitima bo gy'abantu oba Katonda yabatonda nga mu mitima gya nsolo kubanga essaawa y'olwaleero Samantha singa abadde alina omutima era ng'alumirirwa muganda we. Mwana tu muganda we ebigambo byayogedde biri so hurting. Miranga wano Samantha we yandibadde yeesonyiira omusajja wa babu. Okumanya omwana ow'obuwala ono taswala indidi yamaze n'asalawo najja mu maka ga muganda we ndowooza Samantha kaakati she's happy olw'okubanga muganda we essaawa y'olwaleero n'omukka abaka mubake. Samantha bino byonna ebintu bye yakola yandibadde muli alowoozaamu n'agamba muganda wange watya ng'akutukirano kubanga engeri Agi gy'abaddemu mu butuufu ng'ayinza n'okufa ng'ayinza n'okwabika omutima ne gugwa wali naye yakulaga nti munnange ebyo tebimulya era akanya kumugamba nti guma osanga omukazi tajja kumutongoza biki naye nga mu butuufu okimanyi nti gwe ayagala bba wa muganda wo. Tukitwale nti Agi amaze n'ategeera nti omuntu amwagalira omusajja si muntu mulala. Samantha ogenda kutunuulira otya muganda wo mu maaso? Bananga abantu abamu Katonda alina engeri gye yabatondamu naye nga baali tebasaanidde kuba mu bantu kubanga essaawa y'olwaleero obulamu bwa Agi buli mu matigga era nga Samantha kino ekintu kye yakoze bannange mulaba nga kisaanidde okubanga yeesitudde najja mu maka ga muganda we. Essaawa y'olwaleero nga alimu okusanyuka ku byonna ebigenda mu maaso kubanga kaakati yeenoze ezimu ku missioni ezaamuleese kubanga tulabye babu abadde ajja mu kisenge okubanga akonkona mukyala we ayogere naye omukyala ono amusukumye n'amutwala wali mu ntebe naye nga kanyi imagine nze Samantha mutunuulira munnange ne mwewuunya ne ngamba oba ye mukazi oba si mukazi oba alowooza agenda kuba muggalanda w'abakazi ekintu ekyo nno mu butuufu ntuula wano nekyebuuza ne ngamba ono omwana ow'obuwale alowooza ebintu by'akola agenda kumalako nabyo. Essaawa y'olwaleero Agi nno yeetaaga ssaala kubanga Samantha omutima gw'alina asobola n'okutta muganda we asobole okubanga yeesigaliza omusajja. Tulabye abantu bangi nga batta abakazi abalina babbaabwe asobole okubanga yeddiza omusajja. Essaawa y'olwaleero kye kino nno omwana ow'obuwala Samantha ky'agenda okubanga akola ate muganda we oba ekyamuleetedde ddala mu nnyumba muno kulabira ddala nga Agi asafaringa nga lye ligenda okubanga essanyu lye. Naye bagamba ky'osiga ky'okungula w'osiga ssere tosuubira okukungula omuwemba nedda kitegeeza kyonna ky'oli mu kusiga naawe kijja kubanga mwana tukikuddira. Mu butuufu ndabidde ddala nga Agi obulumi bwalimu nganze omukyala ntulise n'enkaaba nga ndabira ddala kyokka omuntu ali mu kumugumya ye muntu amwagalira omusajja ne weebuuza abantu kiki kye balina mu mitima gyabwe. Eyo nno nga tuvuddeyo tuze ku mwana ow'obuwala
ku mwana ow'obuwala Batenga kw'otadde wamu ne Berinda Batenga kibadde kisaanidde okutwala ssente za Berinda maama newankubadde teyakoze mirimu naye ate bannange Batenga akisusizza kaakati ekimutwazizza ssente z'omwana kyekyaki ekisookera ddala akontrolinga nnyo omwana ono kaakati ye alowooza omwana ono agenda kutambulira mu ngalo ze forever and ever just okulekawo ebintu obulesaawo omunange n'osalawo gw'otwala ssente ze naye nze no wano ndabira ddala Batenga asusse we yandikomya ekisookera ddala ayine n'entondo buli kantu konna munnange kebamugambako kamunyiiza omwana waamuddamu n'awulira ng'afa tusiima buli kimu ky'okola naye ate eky'okutwala ssente z'omwana kibadde tekisaanidde wadde n'akatono kubanga tomanyi kiki kyabadde agenda okuba nga azikonzesa kano n'akazannyo kayitibwa U-turn era nga kasangibwa ku mukutu gwa Trust FM genda okasearchinge okalaba embagala nnyo bantu bange